cameraman. Awo. Afande, ogambo otya? Abantu soko bagambe weyanjule bulungi n'ekituliko. Yes, amanya akizago deti Mutatina akulembera team Mutatina. Yes, onako olali mukirabi kuva enasa na Okiso district okutuuka e Namuwongo. Yes, ekibadde mu kibuga emukayina abantu nze mbadde ntambula byange n'abantu bange batonotono nengeze kutuuka mu kibuga abantu bayitirivu so emukayina abantu. Yes, omukolo ogw'amaanyi ogutuleeta onako olali mu Namuwongo tugenda tugula ofiisi za MK. Zigenda kuyamba abavubuka oyagala kwewola looni ababoodabooda epiki za looni kwegamba MK mission yakugoba bwavu mu Uganda. Yes, yes sir. Anakikulidde timu Mutatina. Timu Mutatina yentesitesi yonnaku olwaleero yekikulidde yetaddemu buli kimu. Yes, amaanyi nga gabadde mangi mu kibugo. MK abantu bamwagala nawe kimanyi MK munayuganda afiirawo. Yes, so wa NRM yekagwe bagenda okuwola oba natali wa NRM asobola okujja kakati n'ekintu kyovula banaye MK awajana banaye muntu mulungi nnyo ye emission ye buli munnayuganda yenna ofiisi zetuli mukula ziyamba buli munnayuganda ziyamba wa NRM ziyamba wa FDC wanupu no ziyamba buli muntu munnayuganda zi ofiisi zetuli nga tubulomu tugenda kutalaga eggwanga liona Uganda nga buli tawuni teka mu ofiisi ya MK ekiyingira Kampala ekifuluma Kampala oba Kabale oba Kasese oba Mbale buli wamu tuli kujja b'Embale namwe mutunde buli wamu abe Kabale buli wamu abanyambalala we are coming tuli mu kujja abanyambalala bagambe mu lunyambalala abambala tuli mu tuija MK missionary adioro tugoba obworo mu Uganda. Yes, tugoba mu Uganda tujja tukola ba offices zompo kuyamba bavubuka oligo na kasente vuga yuko na pichi abakazi b'emidaala kuyaya kasente kugamba nituyamba muntu wena obodyo hasi obodyo ayi gutwena emuketi nto chimpa na endo muntu hasi mu Uganda jyo kuyarugayo. Yes, na gubu bworo mu Uganda yo mission yetare chindi. Yes, so mrati na bavuka bali chicho bagamba abavubuka bali yo banaye tunyikira okula to ba office bange kude mu chitundu che wamwe tovuga pichi nga CEO genda mu office ezo odegena kubanga evamu bu office jafuteka wakati kwa kawa nga bulibotuka bakwasaga nyabo nyakola ko chayagala bachikuwe. Yes, so bavuka chemba bavuka bakutiro kukola durega kolerenga lutukole MK atrete kama office gatuyambe mfune buroni kugamba aliwo kuyamba muntu wa wanzi banaye muntu wa wansi na woli nange ndi wa wansi anti. Yes.